webale kubanga olaba era ng'owuliriza ebigambo bino mu kiseera kino nebaza katonda akolessewo nga oli mulamu oyo atakuumira mpeera era atasasulwa naye atulekawo okulwa ekisa kyinookwagala kwe bulikana ku nkwebaza okulaba ebigambo bino ate ne enkwebaza obbi gabanako n'abalala ne wonna w'osobola kubanga tomanya wayinza okuba omuntu omulala akwatibwako obubaka bwe bumu tofaayo bwbabanenomulala ukamayalakukuwa omukisa manyi nti waliwo ebikuyimiridde mu maaso by'oteekateekwa okukola waliwo ogwenjogera naye ng'ateekateeka kuwasa era nga muli awulira nti atuuse waliwo ogwenjogera naye ng'ateekateeka kola bizinesi waliwnynalin pulojektiy'aynayaaakkya mbeera ya nnyumba ye ateekemu bintu birala mu maka ge waliwo gwenjeanaye nayagala ogulayo kapolo ty oba akabanja yezimbire ku nnyumba waliwo gwenjogea naye ng'ayagala kutandika dduuka wlgenjogera naye nga ayagala agenda kusaba mulimu mu kampuni emu njagala nkutegeeze nti emu ku ngeri ennyangwa ey'okukola ebintu kwe kutandika okubikola the best way of doing things is doing them emu ku ngeri esinga okubeera esinga obulungi okukola ebintu ye ggwe okubikola buli obulamu bwaffe lwebutunuulira ebituyimiridde mu maaso nga binene nga tebisoboka nga tebiyiyizika kuvaawo tusigala nga tuli mu kifo kimu nga tetuvaawo tusigala nga tuli mu kifo kimu nga tetusenvudde tusigala nga tuli mu kifo kimu nga tetulina gye tulaga mukama n'agamba musa nkiki ekikunkaabizza bagamba abaana ba isirayiri bagende mu maaso waliw ebigambo bibiri okukaaba alina okugenda mu maaso buli lwe tubeera n'endowooza ey'okukaaba tulemwa bwe we tubeera n'endowooza yokbatulemerwa okulaba emikisa gye tulina egiyinza okutuwanguza bangi twagala tusooke tufune obukakafu bwa buli kintu kyonna nkinaaba bulungi tuloke tukikole twagala tufune obukakafu nti bye tugenda okukola bigenda kubaamu omukisa tuloke tubikole twagala okufunira ddala obukakafu obummala butayinza kuwakanyizibwa bye tugenda okukola tugenda kkifunamu omukisa tuleke tukitandike eyo endowooza yba abakba endowooza yaba abakankana endowooza yaaba abati mukama yagala tufuna endowooza ey'okugenda mu maaso newankubadde nga tewaaliwo kitindiro newankubadde nga tewaaliwo lyato newankubadde nga tewaaliwo mmeeri newankubadde nga ekkubo mu nnyanja lyali teririiwo naye endowooza ey'okugenda mu maaso yali yakubafuula abantu ab'enjawulo abanaasobola n'okuyita mu mazzi ago wakati yadde nga gaawukanyemu nga tebalina kutya kikinjagala okutegeeza muganda wange ne mwanyinaze oba oyina ky'oyagala okutandika engeri ennungi ey'okukikolamu kwe kukitandika bweoba olina ky'oyagala okukola engeri esinga okuba ennungi ey'okukikola kwe kukitandikako buli lw'otandika n'omwoyo ogukkiriza nti ojja kugenda mu maaso n'ebikusoomoza bitandika okufuuka ebitono gy'oli buli lwe tulemera mu mbeera ey'okutya tekijjaawo bizibu okutya ennyanja emyufu tekigigjaawo okubuuza ebibuuzo n'agisomoka nta tekigisengula engeri yokka ey'okugiyitamu kwe genda mu maaso okutunuulira by'ogenda okukolanga binene tobisobola mu kika came teri yali abikoze okusinzira ku buyigiriza ebwe oyinza obutabisobola tekitegeeza nti bijja kuvaawo tekitegeeza nti bigenda kusenguka bigenda kusigalawo era nga bwe bibadde engeri yokka ey'okubiggyawo kwe kugenda mu maaso byaŋŋange kubanga katonda bulijjoayimirira nawe abeeteeteefe okugenda mu maaso mukama akuwa omukisa